tomanyi bonjaga docho nze muri onkoze chejo togeza kugenda nabo oli bonzise kakasa tikabogere bya bwendi uwo jakulala walinsula oswitane bebi monange chotomanyi bonjaga docho nze muri onkoze chejo togeza kugenda nabo oli bonzise kakasa tikabogere bya bwendi uwo jakulala walinsula oswitane Chizibu sicha manyi kwekuma Gumalwa kuwa kwe Wawanguna Waba kuteganya Kusaba ubagambe ntindi uo Nange ngamba bange Wencho Tiwantwala Wolonda Akusana Katinganze Subia chansi Jira ove wa mwe Saze oje wange Lawe ya kinya Uwe vali Maganda vangi mwe Abata daba kuchikole bachikole Na ave mkwana Sani senyo kubarabu Abako wagali zabu kwa Bewa zoku jakulu na kuluno Eda Angole shindese wano Bachacha Sabo mwami ono azaliwe makamu. Abasabo bali na kizibu kimu. Omugaba nti miro yogere dakiika ttaano. Omukuba mwe nti kye basabye bagenda kikolako bataata bonna asembera. Muleza asembedde okusikako abakulu mukono. Saba emikisa mu ngalo ezo n'abalongo basabire ddala musajja batala kibeeramu engalo zibeeramu emikisa ezo. Mwana ng'omalanga okusika omukono gw'abakulu tolwangawo. Dije nabo wakayimba. Otyo. Bazze omulenzi yayimba kati omuwala yayimba. Wangi. Nze mwalabe nakiriza okubirya senga ye yakiriza nze sakiriza nze era nkomyewo kakwase nola Dr. B Musawu nanyine Smile nkubuuza ekibuuzo ekisinga obunene tolyefuula muyayi eri mwana mulenzi Peter tolivaayo mu bulungi ne mu bubi kubanga kwetumala wano bino ebyokugattempe nababireeta buliisi nono obufumbo wano mukkirizibwa era waddembe n'okuloopa mu kkooti nti taata yatuwa n'ebbaluwa nti obufumbo yamumpa kubanga osasula ebintu bino mutolo n'oguleeta mu Buganda kitegeeza omukazi okoze eki bamukuwadde ne mulyoka mugenda mu kyaki ddala toliyefuula kintu kyonna ebintu by'omusajja tubirye Mwana mulezi njagala ompe ebintu n'omutima gumu amazima ga Katonda muggulu nga ngenda okuwa ebintu bino kemaka bimaze okutuuka wano nze bino bibyo
era njagala nkutegeze naffe ono omuwati tulijja omutwala mungefaananga njagala naffe tukuwe testi gwe munnange nowe njagala ofukamire nange nkuwe testi ogigwaffe nga tukwa twefe nga twetambulira munemmoloka zaffe bino tubireka wano fukamira lindako nga tannafukamira okabaka amazima ga katonda muggulu kyetugenda okweyama lwa mukaaga lujja nga tukuba mbaga boboka basi mbala emirundi esatu kano katungulu ekitegeeza nti omukwano twagala mutungule nga mutungulu kale mbala esatu eripito labengeri gyatunulamu agambye mwanyina nti buli muntu asabe mu ddiini butereevu ebiri gumu ziro oyo amazima ga katonda bw'obanga wali ps naffe twagala okukukakasa nti kino kirabo kyo abantu mu nsi muno basaba bannaabwe nti njagala ongulirira akamoloka ono omwana mulenzi akwete my wife era ne mu luganda erinnya kalirina beera mukyala wange butereevu soka omuwaka mansula ebigambo juzi batwetera kasiru wano sabamuko ayogera okulaba njagala nkuwa enkoko eno omwange njagala nkumanyoko nkumukuma bulungi nakatonda lona engalesa amanyi ngokyabongera nkoko eno katugitetambuleko mu lujja lwa abalamba w'emirimu w'emirimu gyokukola bagobe mwana mulenzi oleese obutanda mu lujja mu amazima ga katonda namuteeka ewange nga mulabako buli wenekyusa wenti nga ntunula ku mutandaotunula ku maaso nze njagala nkubule kasoyogera ku mutanda nebira byona n'obutandi mpadde sako taata kino kyetuleese tetwagala kukitwalanga abatu aboogerera erimba ejjebbi kansumulule munnangoye kati bali bagamba ye maama bamuwadde sidebod bamwongedde nti kyoka mwongeraku n'ebirala nze nabagana okuzaala abalungi nze nabagaana ate mwana wattoye kwata mwana mulenzi gwe okwasa abakulu omutanda taata naye wuuyo akwata ekifaananyi ky'omutanda kitunuza eri kamera sooka okwateko mwana mulenzi nga ne taata akutteko kwatako nga ne taata akutteko otyo mujje mukiwa ebyange mwana mulenzi sebo era bw'onootuwa kanisa kitamu kamaffe yesu kristo twagala okwebaza olw'abaana baffe bano olwa pita olwa noora mukama ekikulu tukwebaza olw'obulamu bw'obawadde kwebaza olw'okuteekateeka kwonna mukama kwoteeseteese masekati gaabwe kati nno bagenda okukola akabonero kano ak'empeta mukama eyankusibiddeawo okutuusa etulibanunona ku lw'omukaaga mukama obakuume nga bali bumu ekisa kya katonda kyongere okubayamba n'okubalabirira katonda waffe okutuusa lwe bannajjako empeta zino bamaleza ekkanisa kubwa yesu kristo mukama waffe mugambe ebigambo byo muteeke ku lugalo olwa wakati olw'omukono ogwo ogwa kkono oyo anaamuyita nga atawulira noola noola nteekako empeta eno yankusibako obutakkiriza mu buvubukavubuka bwakuno obuzungazunga tusaba endigona kuomukaaza mukamwana kyekyo pita tomusibidde wano nkiddamu pita tomusibidde wano pita tijadda kati empeta gy'omutaddeko abannamweyogerezako hi pita sobola mu engaged by mutnorin taka mulazi pita kimala
ye kumacha wabadengo na wamu maso nze mulinga ndowoza binji biringo ukulu we gongolo nga mwatu sagalu ndeke chokango genda kola nenjagala nkwesibeko na yenga techisoboka baby nga njagala wachirio kube olimbe kumulimu jolimu wate nondeka wandese ngomutima uluma Omukolo ogulabye bulungi webali omukwano kubeera ng'otudde entende n'olaba omukolo gwa mwana mulenzi Peter Mwanguzi ne mukyala we Nakiwolo Nora webali nnyo mwebalire ddala bambi mbagala nnyo mwebali nakuleeta DVD yamwe ku mukolo onetukulaga ku Bukere TV nyongera nawe okujjukiza nti Friday program eno ebeera ya bwereere n'olwekyo kwata DVD yo oba yaliwo mwaka gwa ddi oba byaliwo ddi kwe kwata omukolo gwo oguleete ku Bukere TV ku CD ku DVD tujja kubeera mukwano nga tukula naye tujja kuba nga tulaga lwakutaano abe Sande mumanye ensenga lwaki temubinjogeza ndabyo naye nga tuta mukolo gw'okwanjula oba embaga tubeere nga tukulaga wano mu mikolo n'embaga ku Friday essaawa 5 paka 6 bwereere nagala okutegeeza nti mukwano kino kya kuyiga nti abantu bano bwe babadde nga batandika omukolo gwabwe batandise na saala ate era bwe bagumaze batandise na saala n'olwekyo mukwano obeera ng'otandika omukolo gwo kyandibadde kirungi nnyo n'oguteeka mu mikono gya Mukama Katonda omukolo bwe oguteeka mu mikono gya Mukama Katonda mbutuufu kutambula bulungi ensonga lwaki olabye Peter ne Nora era omukolo gwabwe gwatambulira ddala bulungi weesige Mukama mu buli kyokola naddala omukolo guno kuba gubeera gwa lunaku lumu kintu kitono nnyo kisobola okugwonoona tava ku Bukere TV tewerabira aba Mirinda webali nnyo okutisako soda mbungi n'okuberako tensi omundu obutebe ne bamutambuza paka yonna gye yagala agende ate era niogamba nti banaffe abanebya kekanyiriro kano nkozesa nebya habo jeli banange nebya habo jeli mulungi omusiga abaana obwami ne famire yo yonna babeera nga bafaana buli n'ogoba olumu ebiyo byo nti ate banange obutulututu biki byonna obisangamu nebya balina ne anti dandruff bajamusi tukabe bawangula engule y'omwaka 2012 beba banevya hajati nile mpungi ya ina gomesi enda walieri kumukwana kedi kumulyango gufuluma parking kadi yes mukwana saloni ya sike ezana ku roundabout yankolako akabiri kano genda naye bakakisibe anange tusinkana ate kusande nankuweereza ebyokya nze Sharita Mutawe bye bye.